ekyabadde kisuubirwa okukolebwa ku musango gwa Bobi Wine kirabika nga kiri mu ddiiro. Bobi Wine yaggyayo omusango mu kkooti, bw'amala okugujja mu kkooti of course gwali gulina okuteebwa kubanga omusango yagambye nti balemaganye ne kkooti tebajja kusobola kubuuza. Bw'aggyawo omusango guno, provision mu kkooti ekkiriza omuntu okusigala ng'agenda mu maaso n'omusango guno singa abanga agulopye agugyemu enta. Provision eno abakkooti baagyogeddeko nnyo naye mpulira nga bagyesibyeko. Omusango guno gwaggyiddwa ku lunaku lw'emmande. Obuke lunaku lwa leero yalangirira ku mmande nti guggyibweyo, gwaggyiddwayo eggulo ku lwokusatu. We butuukidde olwokuna nga omukulu Willy Mayambala eyasemba mu kulonda kw'obwa president buno twakavaamu awandiikidde kkooti ya Supreme Court ekiwandiiko n'abasaba bamukkirize nti ye omusango gwa Bobi Wine agutandikira we guli. Kituufu eddaga limukkiriza okugutwala mu maaso kubanga Munnayuganda agambye ayagala kkooti emukkirize omusango guno Bobi Wine gweyabadde aggyeyo ye atandikire awo. Era agambye nti obujulizi bwonna obalema Bobi Wine okuleeta mu kkooti ye nga Mayambala mbu mwetegefu obuleeta. Abaffe Mayambala saagala tumulweko nnyo. Ngenda kubalekera ebibuuzo bisatu oba bina mu ddiiro mujja kubikubaganyako ebirowoozo mubirowoozeeko nnyo. Lwaki Mayambala Willy n'oba Willy gwe lwaki yandivuddeyo n'agamba nti ayagala omusango gwa Bobi Wine gwe yali alopa mu Supreme Court nga wakanya ebyava mu kulonda yagutwale mu maaso? Abaffe Mayambala asinzidde ku ki na okuvaayo nti ye atwala omusango mu maaso Bobi Wine wabaagutadde? Ekyokubiri, Mayambala alina busobozi ki obulaninga omusango guno? Busobozi ki bw'alina nga bwe twali mu kampeyini Mayambala kampeyini zaamulema okumalako teyatambula yadde kkoota y'eggwanga lino ng'akuba kampeyini yayavuwalirawo nga kampeyini zaakajja. Mayambala ono n'emmotoka teyalina mmotoka gye mwe yali akubira kampeyini yapangisanga mmotoka Spasio. Mayambala y'omu ku baali komiko ennyo abaali mu kampeyini zino. Ne Katumba Oye yamusinga okuprosperinga mu kampeyini ye Mayambala yavuddeyo lino agamba nti omusango ogwabadde gw'involvinze balooya faamu zizuuka mu 2005 ogwalemeredde Bobi Wine n'esente zonna z'alina Mayambala yagala aguyimiriremu yagutwale mu maaso. Ekibuuzo kiri nti lwaki Mayambala avuddeyo yagende mu maaso n'omusango? Ekyokubiri, Mayambala nga twakamala okuva mu kulonda Mayambala yennyini, Mayambala ng'omuntu yaliwo olunaku lwonna nga babala obululu wali ekkololo yaliwo bulungi nnyo ne bagatta buli kimu si kkololo wali ebbalibwa n'amboole endowooza gye babikolera ebintu byonna yaliyo mbu akuuma obululu bwe baleme kububba. Mayambala n'ava mu kubala obululu of course baali bamenya okubanga boogera buli omu awe overview ye ku biki ebyali mu kulonda. Willy Mayambala n'ayogera mu bannamawulire yennyini n'agamba nti talina buzibu n'akalulu era yagamba tekaamuyisaawo bi obululu bwe byafunye bwebwo bannayuganda bwe baamugwa. Oye Willy Mayambala. Mayambala omuntu omulala ajja kubuuza ekibuuzo nti Willy Mayambala yali ludda wa ennaku 10 Bobi Wine ze yamala nga bamusibidde mu makaage? Kubanga okuwaaba omusango oli maaso oguwaaba, Mayambala yali ludda wa okuwaaba omusango ogwo? Lwaki teyawaaba musango ogwo mu nnaku 15 ezaasooka? There is a very big question ku bantu bano be banaatotoogerako abanyampi nebangubadde etteeka libukkiriza naye why obanga mwena muvuganya gavumenti mwagala gavumenti eveeko? Omusajja yakwata ekyokubiri n'akugamba nti mu butuufu ensonga zintabuseeko
kumanyi Bobi gaina balo ya balina buli kimu kya badata dem biggest opponent mukalukano bwagamati withdrawing a case eno gwe Mayambala ya semba case obo jinonya amuchi ni wangu badobo kilizo jigendamu bina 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 be expected bogena mu omanyi ya politics bino when you are discussing issues concerning politics politics is a dirty game nabadde mba nnyonyole mabega nemba gama nti Bobi wenu kuva musango guno kyabadde kikolwa ekyaswaziza nnyo eggwanga nnyo eggwanga lyaswadde nnyo n'abalamuzi ne baswaliramu nti omusajja teyabiisize era ku international scene kooti y'eggwanga badde se bajambudde bute olw'ekikolwa Bobi wenu kyeyakoze ng'alaga nti tewaliwo buki kati Mayambala bwe mba nga mwena muli kutwala lwakujjawo gavumenti lwaki omusajja gambye nti kooti ebintu bizibu tebagenda kusala mazima katujeyo omusango gwe ojjawa guts ezigamba nti kodde musango oguyimiriremu omatizo oti ensi gwe Mayambala ndi olina kapasite egenda okuwangula omusango oba okitegeera ebintu bino abantu bategeera bagira bwe abantu b'eggwanga lino mbalaba abantu si basiru eddeggwanga lina abantu abayivu bangi nnyo people can say things nti olunaku lumu lwokka bwe luti Mayambala abadde so silent ebbanga lyonna Mayambala has not contributed to anything concerning omusango guno talina bujulizi bwonna bwa musango guno Mayambala obujulizi agenda kujja bagenda kubeesenga ku bujulizi Bobi Wine bw'abadde alina oba Bobi Wine agenda kwata obujulizi bwabwe Mayambala okitegedde kati ogenda tulina nolabedde ddala nga there is a very big reverse cycle the main issue here saagala nnyo okuyingira mu kintu kino okubanga mujja gamba gwe mulimu namawulire why would you say that this is my opinion ng'omuntu Mayambala ekisooka kya byonna kitunulire mu open play kese eno yavudde nnyo gavumenti kese eno yaswaziza nnyo abakulu era baswadde nnyo omusajja okubiddrawing omusango n'akujja mu kkooti kyabayisiza bubi nnyo nga bw'okiwulira kubanga tuba kugenda pange nakusoma ezi 18 ne balangirira bwe bandirangiridde of course emikisa 8-10 gibadde giraga oba 9-7 nti Bobi endeza kuwangula musango guno its hard tekibangawo kati omusajja bwaba abakuwangulira Bobi Wine mu kkooti nga 18 yandibadde amaze okusiiringa obukulembeze bwe nga tebuliko yadde ekibuuzo kubanga etteeka erisooka bakugamba nti bw'okomplaininga nti munnange ebyokulonda tebyali kiriya n'ogenda mu kkooti wagendayo kkooti nemubuuza ne kkooti nemutuuka ne kkooti ne bakukola byakkoze omusajja akuwangulidde mu kkooti President Museveni yabadde kkooti ebadde ejja kuba emuwadde obuyinza nga 18 ogwokusatu kiriya nga tewaliwo n'omu abuuza kitegeeza oba tokyalina space yonna eddamu kwa kukyoteza kubanga oba akkiriza bino ebibavudde mu kkooti ogenda pulidinga nga Supreme Court esazeewo tewali kati ekintu ky'okubuuka mu musango gukyagenda kyabadde sebe magaza era tewali yasigala ateredde people were like what is happening oba okitegeera eyawaaba ne gwe baba wabira enyininyini tebasigadde kyekimu omusajja aleese omusango mu kkooti ne bamunyiga buli kimu kyebamunyize nga badde bamugamba byonna mbadde muli ajja complaininga n'agamba why kinadduka teri mazima ayogera lunye nti kkooti ziri under President Museveni byonna bwe najja abyogera mubiwulira oba okitegeera kati who is Mayambala okugamba nti agenda kuyimbira musango guno lwaki avuddeyo kati kekalaka wairo bafuba nnyo okulabika nti bakwogerako era ne bakaleeta and nabadde nkisuubirako nti waliwo bannakigwanyizi abeeyagaliza eyabadde ajja okuva atengeova guno omusango alindidi mumulabye Mayambala we Mayambala agamba nti alopye omusango wa gavumenti yavaayo juzi n'atuga atakyana namulimu bwesente bonna bamugerako mu kampeyini bw'otunuulira ttiimu ebadde erwanyisa omusango guno yasegona ne ba lawyer bonna babaddeko n'esente zebadde baspendinga mu musango guno Willy Mayambala be able okukola sente aziteekamu omusajja banga obujuzi bwe bonna bwagamba bamulemesezza byonna ng'abirina Mayambala ayina ki ky'agenda okuteeka mu musango guno aguwangule okitegeera kati ogenda okulaba nga mutuufu waliwo omuzannyo oguzannyibwa ogutategeerekeka ofuna bwe mba nga bayita bamafia kati bamafia bayiseemu ono Mayambala kati eri abalabyemu peak of interest bagamba why okwongera okusiringa ekintu kino n'okubikka biko okusobola okubaddewo katufune omuntu gwe tulibbako Mayambala is not alone tasobola kubanga ali yekka owekitegeera so kati bye bigenda maaso that's how politics is done oba mukifuna katubirinde
kuba kitufu akirizibwa mateeka nebo da muleman is understanding no one can believe in Mayambala tewali mtu musiranza kukiriza Mayambala anti Mayambala aliye kati kisoboka chiri clearly with your eyes inti ba umzaji az Mayambala abade so silent ngakirizga na bachimecha pa mukulonda lwachi kusawa zino after month ngabalangi debyo kulonda lwachi afude na gadi yakagobera omusango Mayambala atakuba na campaign atakuba na half ya not even half tia kuba district zisuka tano mugwanga waneza campaign agenda kola ki ojegera bino bitu zale kubitogera konti some people are brought in politics ino kuvuganya nga bukokolo bwabalala kati embera Mayambala jiyejiramu nga ne baye mpizi bamusimo kuba campaign ojegera yakuba campaign baya weeks 2 na yavuwalira nga talina sente nalekera ogena mu campaign njagala mumbulire bwali opoling station nemu mugwanga muno we walaba agent nga wa Mayambala ngoina womanyi kwegamba olabira dadadadada ngatujuduli mukatema egwanga muli ono nyebuno muli fundi ya badadya bakazanyiki zibatu kwa Mayambala mu batuletira mbagenda agenda kulopati bana anyway esonga ze muzogera ko no uli ango olumwa terogera bugezinga bana mauli no ogera olumwa ku lugwanga lyo no uli akatemba datagereke kane bagamba ndi namba 2 abanda bakanyo bukulembeze yavudde musango eyasemba nagwetika mbuye kagulete omuntu ajjo kuvuganya taina ya the agent nomu kweina kupoling session ya dem omuntu ayagala kulwanira omusango no lwaje mu court tabangako takubanga na campaign kuweza district 5 eza Uganda ye Mayambala omuntu kwetogera ko is even unemployed iyo yagama ndingena mu court juzi yabagama on taina muli those are the people ne Uganda Uganda kusobera no gamba bati kiki tulimu men mwinengeje muno nye gwanga lya fe ne muri fure kintu kitategerekeka obwo kitegera singe bude yo mutu ali serious naga madzi kangwa te musango kuno ka you listen tumukune bagati kangwe emirirem osogo wai kangwe emirirem neema Mayambala ngane no mulenzo no katumba oyo ya musingo kuba campaign yagenda kuyimirira musango kuno ngeke tasutana na kusula kweyamba so sometimes we unye gwanga ifutambuliramu nabatu kulembera che batufude obochitegera kati there people abavudeyo kusituka abatageti gomsa ngono gugwe kubanga omsa ngono kusanga hanga bwe kuti chibi nyere gwanga eliyo bulambuzi nenga ate chani bedeti chani bedeti chibi fere bitu kwata kubanga egwanga mwe muli ono nya bali kulembera egwanga mwali dibaga da mwali fula chichichisa sasala chitegereka Gonga lifu kwa watu wapati ya wabiyagali sebi yawe. So, olaba nge mtu uchimuchu disorganize mguangali. Oba mfuna. Amanga agambo kufuga nyakua president nuku wangu yimi lide. Nga yu kani challenge. Yeli ne guanga, kasoba ni milioni za abili. Osoro kujano vuganya. Milioni abili na imikono chikumi chikumi mili district. Ujano vuganya. Kati omundu wakunga nyasendeze milioni za atano. Oba nkaga nagaka nengenene wanisi. Mwereto commission. Yule gwanga ina provision inga nobera asina 6 ojano vuganya kuwa president. Yule gwanga litogerako. Kati egwanga ina abantu bichikula ngecho. Ngateliso sora ani agendo kujja vuganye wosobererwa. Yule gwanga omuli abantu nga Katumba oye asoro kuva mu university naje na kopita kwa president. Awamu tegera those are the effects. Eza abantu kati effect kati mta sokola ba effect ya parliament je tulina. Inti ya mateka gaino mga sotelega fukasinga kuma fukasinga mga mateka kata tegerikika. Enako zamani mkupushi nge teka. Elioko ya ungeze miaka bidi mparlamenti. Bali wagi ikiriza buli wamuli jalip. Dijali tambula noba muzali ya achi. Nenga tali yali kunyonyo na bitufu wali. Wala baga lali ite. Bako miaka bisanja. Ate mateka miaka musambu. Nja uluchikati. Babi gabide miaka midale itano jawele. Kati aha. Jibade miaka 10. Kati umusajja bakugamba nti nkuwadde ekisanja naku tukomyewo term limits ne bazikomyawo nti okay fuge ebisanja bili ogende ne katugenda fugira emyaka musanvu musanvu kitegeza omwana wagenda bila okuva P1 mudamu kuna P7 njawulo ki kati bakyekedda nga kiri open kubanga omuntu mba mwadde ebisanja ebi instead of 2 owo kitegeera kati eyo yegwanga letuina ne parliament eriyo yaba musibya byayi ibine bila ne biteka be babileta singa egwanga muyitiriza ne muliza kumutendera Gavana bata gele kikawa sovuganya. Ndio watu ina sende wezi tito ina chini na chini na kutoa kuvuganya kwa government period. Tuzoro funa abantu who can come out na ba challengeinga singa bila election malpractices o kubwa hudunga bila muri de vatim MVU. Nyeka tio telling me that Mayambala is coming on board
ajja ku challenging a petition mu court men. No soberwa. There are some things we do protecting and every president mu kisfunjo ononye. Obwogitegeera. Akawairo mwaka lika obobwairo parliament bino tandikirako. Omuntu obajje kesi ye mu court ne batajiyingirira. Eyawa abaya ino bikati aha. Obujulizi ki? Bujulizi ki Mayambala bagenda okuleta mu court? So, ogenda kutundia bintu ebimu nga n'owewuunya eggwanga lye tulimu nti obwannakigwanyiza obususu obw'okweyagaliza abantu eggwanga balyonoonye baliraba nga disitulikiti ebintu ebikolebwa mu ggwanga eddamba biringa balinga ebiri mu constituency emu nti okulonda kwa constituency emu kwangu nnyo okuswala okugwa kati petition y'omusajja gye bazimbidde ettaka wansi obukadde bitaano okugiyimirizaawo bagenda kikwasa Mayambala akugamba nti kyuzi yakamala okugenda nti sinda na mulimu. Bagenda Mayambala agenda overview kijyalina ku campaign eno nga tayina teyawa sesala ku agent wa Mayambala mumine mwamulaba. Nze wasemanwe mubere bulungi mweraba.